webale nnyo muganda wange mukwano gwange ate era ng'oli kyali wange nnyo nfanfe kugamba nti okola kyamaanyi nnyo okubanga ate era oli waneno ku Project Media TV ate nga oli muwuliriza ng'oli mulabi mulungi nnyo waneno ku Project Media TV nkugamba nti okola kyamaanyi nnyo mwenna bakyali baffe abali e Qatar abali Oman namwe abali e Saudi mwenna abali mu community ya UAE tubagala nnyo ddala nga mukiwulira wano ku Project Media TV era tubagamba omulimu gw'amaanyi nnyo bakadama mwenna namwe abali mu United States of America sibeerabidde abali mu diaspora mbagala nnyo ddala nga mukiwulira mukola omulimu gw'amaanyi okubanga mukomentinga ne mulayikinga sinakindi ababadde batene bakusubscribinga ne basubscribinga kati nno essaawa zineno mbadde njagala onzikirize nkwegulire eri akamala okutuuka ku meeza zaffe eza Project Media TV eggulire eno no teri ddala koziko lya mwana mulenzi Eddie Kenzo avuddeyo n'akuba Dr. Hamza Ssebunya ne yali mukyala we Rema Namakula mu kooti ng'agamba nti nno Dr. Hamza Ssebunya ekintu kyakola kimenya amateeka ekyokubanga awasa Rema Namakula kimenyera ddala amateeka 100%. Eddie Kenzo abantu abamu bamubuuziza kimenyera wa ddala amateeka n'agamba nti nno oba tunuuliddeko mu mateeka agafuga abasawo tekiba tekikirizibwa kubanga omusawo awasa omuntu we awasa omulwadde gwalabirira oba gwajjanjaba tekikirizibwa ate awo ebbaluwa gyevudde okuva Bannalukoola Kakeeto Advocates and Solicitors bavuddeyo nga bagamba ne bawandiikira omwami Dr. Hamza Ssebunya nga bamugamba nti nno ekintu kyewakola ekyokubanga ogenda kuwasa mwana wa Rema Namakula kimenya amateeka 100% era nga bamugamba nti nno awo oba omenye amateeka agafuga abasawo ekyo kiba tekikirizibwa ddala nga wookiwulira ekintu kino kimenyera ddala amateeka lwa nsonga toyinza kubanga ate omuntu gwe wazaalisa naye byonna bivuddeyo nga bigamba nti nno Dr. Hamza Ssebunya y'omu ku basawo abazaalisa mwana muwala Rema Namakula omwana oyo ayitibwa Amal Dr. Hamza Ssebunya yamuzaalisa kimenyera ddala amateeka ate mbu ye yalinga omusawo we ow'oku Lusegere amujjanjaba amulabirira Rema omutwe guba gumulumye olubuto lumwekyanzeemu awulira nakanyama agenda wa musawo Dr. Hamza Ssebunya okubanga amulabirira aba amujjanjaba. Eddie Kenzo ekintu kinene kiyinza okubanga atera kimukolera olwa nsonga Bannalukoola Kakeeto bavudde ebbaluwa ne bagiwandiika ebbaluwa eno ebaddemu ebintu nga bigamba nti nno Dr. Hamza Ssebunya omenye etteeka ery'okuba nga omusawo owasizza ogenda kuwasa omukazi oba muyita omulwaddewo eryo tteeka nnamba emu liba limenya era ligamba nti nno eryo lyo liri mu kawaayiro nnamba 4 mu basawo akawaayiro nnamba 4 mu basawo ate n'ekira nti nno Dr. Hamza Ssebunya toyina na mpisa naye byonna bivudde nga bigamba nti Dr. Hamza Ssebunya tabadde na mpisa nga bo masawo talina mpisa z'abasawo kiba kitegeeza emirimu gye egy'obusawo tagisobola bulungi nnyo n'amateeka g'obusawo agamenya era amateeka g'obusawo yagamenye baluwa eno eteereddwako n'omukono okuva ew'omukyala ayitibwa Nalukoola Kakeeto ono nanyini eno medical station medical whatever egamba nti no Kakeeto Advocates and Solicitors gyevudde ng'egenda wa Dr. Hamza Ssebunya mbukiraya nti waabwe kale ekintu ekyo ndowooza kibaddewo tutegedde bulungi nnyo ekya Eddie Kenzo okubanga abawaabidde eyali mukyala we President Dr. Hamza Ssebunya wano Project Media TV tugamba nti okola kyamaanyi nnyo webale nnyo kubanga okyetokumiddeko kale nkugamba weraba.